Chika ziri 17 ziwewe kwele sawa 10 ezore gulo na kurayero. Tuangere kubuza ako josinzi ili ukuliriza. Mpolo kumede mbe yenoye njini chena msambu kasirise sato chena mbili kasirise emu. Ne www.treasuresimba.ug njaro kuzigirida kusomeo ya Brainstorm Talent Center. Lili wa wichisasi kurugudo luve bukoto. Oko opposite ne Ruth Gardens to Gamant jangu. Obere omu kwabo. Betukula kulanya ebitone byabwe. Bero muku wawo betu ya ambako mobitone vyo nukula akula nane obera wa amanyi nyonga liku Brainstorm Talent Center. Tugambo soboro kuja nubera nukula course muku zino. Muli okula ku radio, okula ku TV, okuwe vivuga, okuyimba, okubera DJ, okubera producer, okubera okubera makanika, okubera mzimbi, okubera wasaluni. Ngo osobola okusala enviiri, osobola okukola enviiri ku bakyala n'obakolako bulungi nnyo. Ebyo byonna byonna jangu kusoma eryaffe erya Brainstorm Talent Center. Ate nga tugamba era nti osobola okujja tuyina short courses. Mwezi gumu omwana aba ayinza okukola engatto, aba ayinza okukola ebitabo, aba ayinza okukola ensawo, okukola sabuni, okukola byonna uchoko, byonna byonna mwezi gumu bwe guti. Kale na mkwano gwange bwobanga omwana ali mu holiday tugandi mulete ayige ate abeere nga asobola okwebeezaawo mulamu obw'ensi eno. Bangi mikwano gyaffe batuweereza obubaka twagala tubuyite mu tulabaani gwe tusobola okuyambako ayina ekizibu mu nyongeza. Jukira okuweereza ku nyongeza owandika meseji yo n'oweereza ku 0787 83 38 Onage Kapalaga ne Zuria, thanks for the show. I'm Emmanuel from Kasanda. Sawa kumkubirako. Nina girlfriend ayagala nyo to play sex. Buza agamba nti mukyalireko naye olumala nga agamba ate taliwo nga ate agamba nti yalwadde naye olumala nti mulamu. Agambo ayagala nze naye she receives a lot of calls when the number is in private. Ate n'ekirala agamba teyakoze ngenda okunoonyereza nga yakoze. Musindikire ya time naye SMS imagine nga eti wa mutwalo naye nze mukubireko mugamba ajja nkyalireko naye agamba mbu nja kujja kyokka nga muwa transport. My number is that eyomuwala yeeyo eyo muwulidde. Nagamba Kapalaga nyambo mukazi muwa byonna byayagala naye bwe nkuba essimu anzira mbu bisimanyi kyagenda kuzzaako simu ye yiyo. Nga njagala mulimu namba 0778156561 Zuria ne Kapalaga mugamba mutya nze Moses emyaka 29 mbeera Kampala mu Kisugu nkola noonya omukyalo w'okuwasa njagala omuwala yakubeziyo 75 6 9 8 2 nze emyaka 19 paka kwa 24 nga sifa kukala ne dini. Enamba yange 0758 6 9 8 2 nze Moses. How are you? I'm looking for a job worker on mobile money. If people he wants me call 0752 06 44 51 nyamo nkubireko eno ya Julius eyo byaka emisi bitegere noza tukubira aliwa kubana agamba awereze ya time we kyokka bamuwereza buwereze gundi akyala balina nnyo omuze ogwo oba eyatayimu bamukubira mu baani n'okubira ku maama mukyalo nze nange kafenyere buga lyalabisi oba ng'oliyo ngaoyagala kumpa eyatayimu oyagala nkukubire totawaana kumpa zonaoliwo omugaga agaba eyatayimu 10,000 ate namala n'omukubira n'akujjako n'akukubira naye kakati mwabaavu gaba ka eyatayimu 3 oyagala nkukubire 3 kakuba emirundi emeka ati kanneme kukuweereza nze kubirenga totawaana musigaze bweramu busigaze netonkubira sigwangulira essimu eyangulira essimu tayinza kungulira yatayimu
Simu ni nae mituwala asatu mwaka kutu ya kako ya tembo wankumi bili. Mwabachi, ya masajabi Uganda mwabachi. Zendabia na masajaba. Yesime ya masajia matiri. Wabangu uwa mwenye abonya. Maiko roi za kuwa nesedi, nora kukumaja kwa ya tembo ebita anogu. Walua kamanyira, nekampeleza nambanga kama ze jiko zesa. Nenu anakala na kia taimu, teke kusimu yani. Yesimu ya yote liko. Kufuya mulala kuwe gala na au. Wewa gani wewa kutuhereza nyine girlfriend wanje nambiha ngu nakunda nyambo ntereri namba ye ni that eyaje ni that wewa tukubilewe na yoyo limita ilampo zinga kweburi wu. Maite nsingo kwa gala kwa linguisti. Nse nsinga kunyumiwa ulimi ya urugundi ula urudinka. Nuru Bangladesh. Hebe visi kari tuambuli la nao. Che nsingo kwa gala kwa kubela linguistiki. Nga unimu omulama. Na yeo mkaza kukude kumitano kwa jola ajana. Kumitano. Asante baba tuakula wasa jobu kade. Na yeo jofu nyamugongo lwa kumitano. Eche zori omuku wawa wakuzi. Inakula. Ne wakulako. Maiko nganze na kwa wakili denga to sigara wati logene mno msipi. He? Eh? Uwa ingache wanzi hindi. Ulimi yae. Kastamu hindi mbaba yae. Halo? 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 Yes, sebo. Wasibota. Ndiyaho mwana wasibota. Ndiyaho. Orieo muntungamo. Entunga mumutuli kiriza. Entunga mumutuwa kwa taku yonji mononga. Ye go. Niwe kaparaga. Ati. Nile girlfriend wanji. Ehe. Na kia viyangu na mkunda. Wako mweni mutiresimu ya jia atisharao. Musinicha message itakunga mkamu. Ati na nyendo nyarbe. Omundoga sezengeno mkunda. Omuzuri le. Na nyenda kumuta sa mgeti kumanya na nishabonya mpendele ya na mkunda. Girlfriend wa abera wa? Abera nyamunuka. Nyamunuka? Ya mtunga. Ntunga mo? Nyamunuka. Nifamweta shadia. Wakamana na ebangasi? Anyezi nkamukaga. Miezi nga mkaga. Wayoyo tako kuna mgongo we. Na yoyo tako kumu. Ngumu. Uwe bintu biyote vyari vikumufu. Vyari virundi. Bibio. Vyange. Ya inzo kuwa te vyari virundi. Kakati ogambi ya shadia. Shadia ogambi ya vera kicharu bachitani. Nyamunuka. Nyamunuka. Oyagara tumutere rechi. Nyadu mugambire. Oti ngonu kukwote yonu mugambote kwa wakoto taropo yifuendu wa uwa ukerezemi tutrebe ya ratevi zina kiache. Kakati ya manyo Uruganda? Uruganda na manya mbu na wabu tumurushungu na manya mbu. Kare katumutere le tulave. Kare sebo. Simahima chene, tuboni. Ana. Mbanyi mwenyezi. Kati wapuru limichi. Msaji anonya mkazi nga serebu uwa minister. Hey, alatari ya butayagala. Na hea ya gambi aina sentezi. Chichi. Chichi. Anti katayagala mkazi nga aina muna. Nga na ya aina mkusentu. Masubula bilime nga ya serebu. Serebu jari nga reina wade chikumi. Atolo uza boba chimu. Na ya guwamu. Sina kubuwa. Ndasa nabula fune kuserebu nga asura mkazi nga wade. Yesha diari echaruwa chita. Nyamunuka. Nyamunuka.
yamanuka angata kwata arimu nnimiro tugeza okubira nyamunuka nyamunuka mpozi kyalo shadi ya imuchalo shadi ya nyamunuka entungamo ntungamo nembalala kyekisoko tewabisoma nyamunuka takwata nyamunuka kanzire mugezeko mundi gumu bantu b'ekyali wajjala nkanyira mbabuuzaako tugenda beeraawo nga bbiri ekyali wajjala tugenda kubeerayo ne David Lutalo ne Honorable Bobi Wine ekyali wajjala awo owaayi nyamunuka nga takwata oba ari mu nnimiro akora muri muki akakora ebyasiniyafokataliwaka ebyasiniyafo yakamaliriza abadde asoma siniyafo ayina emyaka emeka ate gwe gwokola ki yondi mulimi nyamunuka mutuufu aleme kukwata simu zo kubanga esegeza wayoyo otasoma webali kati naseka kale katufuna abantu kye bagamba mulaomulaidde omuleka kulayini ne bakimugamba nakiwulira kubanga nze sijja nakimugamba nze sina kyengera mugamba mukama wabula mukama amumpeera ekimu ekyengera wangi enamiringa sakwaba omuzindalo ngulina etambwangu naye mukuuka palaza ekyamazima oyo yakwasaganya omwana wadde emyaka yalowooza nti giwera naye omwana oyo akyasoma era abinyukire kozi wenyamutuuka anaye halo Simba kwoli omusajja omuwulidde kale nyabo otyo ari ku mwana wasomero halo wanji yesebo wanji muna tirikuwuliriza sikuwulira ebunyanku emengo ebuyengo otyo yesebo
akola bubi ino omwana aba kusomero ayeye yamwetundika nkale baba omwana yaba kusomero ekisaada kyamutundula nga boti kitundula vanira abasaada muntu emukoma ebintu ebyo omusajja muno era leero mbadde nkusuubira kubaako ekyamagezi kyoleeta okimugamba omusajja oyo ntiki okusinziira gwe nga bw'omuwulidde nengeri gy'omukwasaganyiza bano abanoonya baba basiriya so babamu baba bali batuufu andise wano tijagala omukyala nga yeekakasa akakyagera mirundi abiri mwena olunaku Yeah, they ain't gonna tell.